Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala tutunule ku ddagala lino ery'okunaabako. Eddagala ligenda kuggyako ebyo ebikumazeeko emirembe, ligenda kuggyako ebisiraani, olutwe, obutaagalibwa, obutaweebwa, likuggyeko ebyo byonna ebipali n'ebyo ebyenjawulo ebitali birungi. Njagala tulabe eddagala ery'okweyambulula wamu ate n'ery'emikisa, eritangaaza emikisa gyo. Tutandike n'eryokweyambulula. Kutandikira ddala beera ng'ofuna ebbaafu, bw'omala ogifuna tutandike mu bbaafu omwo, beera ng'ofuna kano bakayita akambula. Akambula kano oba oteekeddwa okuggyako buno obulanda bwonna, oteekeddwa obuggyako buno. Bw'okafuna kateeke mu bbaafu. Akambula kano kalungi nnyo, era bw'oba onaaba ogamba nti kano kambula kannyambululeko ebisiraani, kannyambululeko olutwe, kannyambululeko obutaagalibwa, kannyambululeko obutaweebwa, kannyambululeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunza nnyo kyabizunze ng'abizza gye byava. Akambula kano kakulu nnyo. Ofune olukandwa, noluyitibwa olukandwa, luyitibwa olukandwa, nalwo lulungi nnyo, beera ng'olufuna lugatte kambula. Bw'oba onaaba ogamba nti luno lukandwa lunkanduleko obutaagalibwa, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko ebisiraani, lunkanduleko obutaweebwa, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunza nnyo kyabizunze ng'abizza gye byava. Ofune lino baliyita olugobango. Olugobango nalwo lulungi nnyo, luba lujja kuyambako, lufune nalwo lugatte ku eryo. Kati bw'oba onaaba ogamba nti no lugobango lungobeko ebisiraani, lungobeko olutwe, lungobeko obutaagalibwa, lungobeko obutaweebwa, lungobeko omudibo, lungobeko olutwe, lungobeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunza nnyo kyabizunze ng'abizza gye byava. Ofune akeeyeeyo nako kateekemu, osobola okunaaba ng'ogamba nti kano keeyeeyo kanjireko ebisiraani, kanjireko olutwe, kanjireko obutaagalibwa, kanjireko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunza nnyo kyabizunze ng'abizza gye byava. Ofune ebikoola by'oluwanyi oba tuguyite omulamula. Ofune ebikoola bibiri eby'omulamula nabyo bigattemu. Ofune muleke, ono ayitibwa muleke, ne muleke muteekemu. Funako obukoola bubiri bw'oba oteekamu, obukoola bwe buti. Muleke naye mulungi nnyo okumunaabira mu ddagala ery'okweyambulula. Ofune ennongo, eno eyitibwa ennongo, nayo nnungi nnyo. Ennongo ekulongooseeko ebisiraani, ekulongooseeko olutwe, ekulongooseeko obutaagalibwa, ekulongooseeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunza nnyo kyabizunze ng'abizza gye byava. Ofune kikonge, n'ekikonge kino naye kirungi nnyo. Eddagala lino liyitibwa kikonge. Funa kikonge naye mugatte mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Ebisiraani abalabe bonna bye bakusindikira bibeere nga bikwekoonako bwekoonyi nga biddayo gye bivudde. Ofune ne ke bayita akazunzanjuki, n'akazunzanjuki kano kalungi nnyo, kagatte mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Ofune n'amazzi ga mukoka, amazzi ga mukoka ago obeera ogafunye nago gagattemu. Era bw'oba onaaba ogamba nti gano mazzi ga mukoka gankokooleko ebisiraani, gankokooleko olutwe, gankokooleko obutaagalibwa, gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunza nnyo kyabizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo eddagala lino lyonna oteekeddwa ddinaabira wamu nga bw'oliraba. Teeka amazzi mu bbaafu, liteekemu liyenge, n'amazzi gaffe gali aga mukoka oba ogafunye, teekamu ekikopo nga kimu. Bw'omala oddiyenga funawo dda, olina ddinaabira bweru, tolinaabira mu nnyumba, linaabira ebweru. Beera ng'olyeyira, linaabe, naaba ng'oyogera. Bw'omala oddinaaba lireke likalire ku mubiri, n'oluvannyuma kiba kiwedde. Kati katutunuulire gy'olina okunaaba eritangaaza emikisa gyo. Lino linaaba budde bwa kiro, ate ery'emikisa lyo olinaaba ku makya ng'obudde bukedde, ssaawa nga 11 n'ekitundu, 12, 12 kitundu w'olina okunaabira ery'emikisa. Beera ng'oteekateeka eddagala lino eritangaaza emikisa gyo ery'emikisa, beera ng'olifuna. Tulirabe luno luyitibwa olusiiti. Olusiiti lulungi nnyo lunaabira mu ddagala eryo eritangaaza emikisa gyo. Ofune omukaabira, n'omukaabira gwe guno nagwo mulungi nnyo nnyo, gunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa, guyitibwa omukaabira. Omwami wo abeere ng'akkaabira, mikwano gyo gibeere nga gikkaabira. Guno guyitibwa omuzzaŋŋanda, n'omuzzaŋŋanda guno mulungi nnyo oggunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Tujja gguyita omuzzaŋŋanda, gulina amannya ag'enjawulo naye tukozese eryo ery'omuzzaŋŋanda. Tufune ono naye mulungi nnyo, omwami wo abeere ng'akwebugira, bakasitoma babeere nga bakwebugira bulungi nnyo, ayitibwa Nabbugira. Tufune kutukumu oba tumuyite embutamu, ebeere ng'ekubutamyako ebirungi bye weetaaga. Tufune mavi ga mukulu, ne mavi ga mukulu ono mulungi nnyo naddala mmwe abanoonya emirimu, abanoonya abaami, abanoonya abakyala. Mavi ga mukulu ono mukulu nnyo, obeera ng'omuteekamu. Tufune n'olweza, n'olweza luno nalwo lulungi nnyo, luteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Olweza lukwaliza ebirungi bye weetaaga. Ofune kayaayaana, emikwano emirungi, emikisa gibeere nga gikuyaayaanira. Ne kayaayaana ono naye mulungi nnyo okumunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune akasekera, akasekera kano tukayite akawuukiwuuki, wano tujja kkayita akasekera. Funa akasekera akatalina maggwa ke kajja okkola ku nsonga eno. Kalungi nnyo akasekera akatalina maggwa k'oba oteeka mu ddagala eritangaaza emikisa gyo, era osobola okunaaba ng'ogamba nti kano kasekera, njagala emikwano emirungi gibeere nga ginsekera, njagala omwami wange abeere ng'ansekera, njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera. Ke kasekera kano. Lino liyitibwa akafugankande, n'akafugankande kalungi nnyo, kanaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Era osobola okugamba nti mwami wange njagala nkwefuge ng'akafugankande bwe keefuga ensiko, njagala neefuge omulimu gwange guno ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Ofune olumanyo, n'olumanyo luno lunaabire mu ddagala eryo ery'emikisa, osobole okumanya ebyo eby'enjawulo, osobole okumanya abalabe bo abakutambulirako. Ofune ebbombo, ku bbombo kuno oteekeddwa okuggyako buno, tolina bbunaabirako, buno buggyeko ku bbombo. Ebbombo lino osobola okugamba nti kano kajjula, kanjijulire ebirungi bye neetaaga, kanjijulire omwami omulungi, kanjijulire omukyala omulungi. Mu kkanaaba tujja kkayita akajjula. Ofune nammuli, ne nammuli ono naye mulungi nnyo, munaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune namirembe, ne namirembe ono naye munaabire mu ddagala ery'emikisa. Namirembe, obeere n'emirembe ku mulimu gwo, obeere n'emirembe mu maka go n'omwami wo, ye namirembe ono. Ofune mukasa, mukasa y'ono, eddagala lino liyitibwa mukasa. Mukasa ono akusakire ebirungi bye weetaaga, akusakire omwami omulungi, akusakire omulimu omulungi. Naye mukasa ono mulungi nnyo, munaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Eddagala eryo nga bw'oliraba lyonna, beera ng'oliteeka mu bbaafu liyenge, beera ng'ofunawo dda ebbaafu gy'owayengeddemu liri lye wanaabye ekiro, si gy'oyengeramu lino ery'emikisa. Funa ebbaafu endala, funawo dda, beera ng'onaaba eddagala lino, linaabe, lijja kkuyamba. Kigenda kkuyamba okutangaaza emikisa gyo, beera ng'otangaaza emikisa gyo egy'okufuna ekyo kye weetaaga, egy'okufuna ebyo bye weetaaga eby'enjawulo. Ddagala lino ddungi nnyo, ddagala lya mikisa. Beera ng'onaaba ku ddagala lino, lijja kkuyamba. Kyekyo, kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nagyegattako, mubeere bulungi, mweraba.